kuma ekitiibwa kyo naddala ng'oli musajja. Abasajja tulina ekitiibwa kye tuteekwa okukuuma. Abavubuka b'ensumba tikusanga nga ng'oli mu abo abatambula nga batadde ebifuba. Buli lunaku Mukama aba n'ekyayagala okukola. Naye kyannaku okubanga Mukama atuusiza olunaku lwo. Yandibadde akuwa omulimu n'asanga ng'ekifuba okitadde osigazaako amapeesa 23 ge gatasibiddwa. Agasigadde gonna ogatadde. Kembabuulira abooluganda ebintu ebimu temujja biigira masomero. Era mwebale nnyo abakuŋŋaana okusaba. Enyambala gyoyambalamu yekwanjula. Enyambala gyoyambalamu ematalinga. The way you dress addresses you. Era kyova olaba Balaam yakyuusa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Njagadde ndeete ekyokulabirako nga kyangu nnyo. Honorable Minister of Youth and the Children Affairs, Minister of State, Dr. Balaam Barugahara. Ekisweta kyakyagala n'entana gya kisanga. Monsoni wenji se sweater, t-shirt ya jagara. Nite na jaji sanga. Kubaka tinamala jijiramu. Tetumanyo oba minister yaze, oba Balaamu yaze. Obote gede chengamba. Enyambala ya mwemujituwa lenga ankuru.